ensonga nti olina amayembe agamazeewo abantu ku kyalo era n'obugagga bw'olina bonna bwava ku mayembe go. Bano be bampaabidde bano. Shidi, bulijjo mwina nekobaane wakati wo gunono omukyalo sigeze mubadde nga mujja mukolagana. Bya mwabijja mbuno nze nnyina amayembe. Nze mukyalo we yangambye mbu olina amayembe. Mata mayembe kigenyina. Wamma afande kituufu alina amayembe ate era gali mu kisenge mpozi nga wagajjayo nga nvuddeyo. Nga tumaze okutereeza fayiro y'ono tusobole okuba nga tumwongerayo. Kale naye afande mbadde nsaba omukwaseeko n'omukono ogw'ekyuma ekyalo kisobole okutereeza. Fayiro bwe neeba emaze okukolebwa tugenda kunoonyereza buli kimu era tujja kuba nga tumutwala mu kkooti. Kalisi. Ate gwe ki? N'owesooza. Nina omuntu gw'enva okusiba. Mathani gw'osibisizza. Kale we mukugamba ojja kuwakana. Ani oyo? Bwogere. Bao. Matha. Neema naye gwe mukazi gwe weekaza. Kati omusajja yakoze ekyo. Omuntu n'angoba ewaka. Ssebo yasobola okusombera mu maka gange. Kati oba otegeera bulungi osuubidde asobola kukola ki nga gwakwa tekubo n'ovaayo. Nanoba naye era situlu gasigala gange. Weerabidde nti omusajja asigala musajja. Musajja? Nno naawe. Aha. Martha, ekituufu kiboogere kye yakoze. Ekituufu kiri nti. Namuwayiriza nti alina amayembe. Wabula weekaza. Martha weekaza. Bannange sikulabanga. Kabeereyo. Namuwayiriza nti alina. Naye nga kituufu agayina. Nedda, naye nze nakitaddewo bamusibe. Abulamu Martha gwe nze sikulaba. Eyo tannaba akyaliyo. Hello? Wanji Prose. I'm okay, how are you? I'm fine, kulikayo mu ddwaliro bambi. Munaye ndi bulungi, baby ali atya? Kale bambi, nja kujjamba labe. Tofaye enkya nja kujja ssaawanga kkumi nja bba ntuuka. Kale bambi bye. Kale. Ani oyo gw'obadde oyogera naye? Mukwano gwange. Mukwano gwo ki gwe sitamanyi? Mukwano gwange, kyogera mikwano gyange gyonna obamanyi. Nkimanyi nti emikwano gy'olina gye gimu n'egyange. Nedda maama, waliwo gye ntambulira eyo ninayo abalala. Kitegeeza nti tonneesiga. Munnange. Kabula ate abantu muli bazibu. Naye Martha oli muzibu. Gwe mula. Mwana gwe mula. Ngulabye ne mukwano gw'oyo. Nkugambye oyo nze ndabye naye. Simanyi na kumanyi. Mwana gwe nasibisa bbaawe. Ala katategeera bulungi. Sirika n'osirika tatuwulira. Leka mbiveemu ebyo byammwe. Era gwe biveemu. Era. Biveeko bambi. Mami Charles. Wanji mukwano. Wabula onansonyiwa amata amanyi ogaagala nnyo naye leero tegaalabisa. Nange tewali kyakula tunono. Wadi, ani oyo? Nze Monica. Monica, nga nsanyusa okulaba. Bannange, nange obbasanga bannaye. Nsanyusa okulaba nnyabo. Nange okusanga ssebo. Mwasuse mutya? Mulungi nnyo. Wasuse otya nnyabo? Basi batyabe. Bebi akuze. Akuze. Bannange. Musajja mukulu. Bwatu chai. Nedda mukwano. Era olwankubidde essimu ne ngamba kansikye. Gwe. Okimanyi nti ono Martha yasibisa bbaawe. Martha yaani? Martha mukyala Boogere. Boogere mumanyi mukwano gwaffe wano naye ate mukyala we munnaye simumanyi. Sookoleki. Boogere n'omukwano gwange atera okujja wano. Boogere oba mukwano gwo y'oyo. Ali mukomera. Ali mukomera essaawa zino era nga mukazi we yamusibisa. Mukazi we yennyini. Ye. Mbu kiki ate? Mbu Boogere alina amayembe naye era yamuwayiriza buwayiriza kuba yajja ewange n'angamba. Nkubuulire n'angamba omusajja namusibisizza nno ng'ali bulungi nga talinamu wadde okutya. Kituufu kubanga abantu abo baafunamu obutakkaanya. Akakyala ako kalabika kabbi. Oli omukyala muzibu. Kugambye yanobera ewange naye kye nnalaba. Nze nange byansobedde naye oyo omukazi. Kubeera namugambanga ne mugamba mukyala ayinza okuba yakubba. Amazeeyo bbanga ki? Tannamalayo bbanga lingi, tannamalayo bbanga ddene naye nga gy'ali bamusibye.
Chibi nyo na hika mwione chitu ino kula pula sara magizi kwa angu mwami ya mkumera. Mwami ya ino mmoje. Na yesi manyi. Omuchalo ono singa tu batugenze kupolisi. Osoro mulumiriza. Iji. Nga rachisi mulumiriza. Nero ya novele wange ya lika anzibye. Oyo mchala gula banze yantama. Yantama. Mkazi mubi nyo. Mubi. Taina mpisa. Ngena mulu miza, suwa muleka na uu. Kambi ate bogele mtu mula mnyo. Suwa na muleka. Mnyo uu. Olio msajja taina buzivu na ila wumukazi guya wasa. Nja mulu miza. Kati wacha lecha kule chaze chaze. Tugende tulawengeje tutaso mwami. Na ye mkusababu boso uu mizo mchala yu mulu miza. Chitufu. Echo chonja chikola. Bakulu mbayambe inti ya. Afande njeba lekuse mkazi mna. Mkambu mjeba. Kari sebo. Hingo inu mchala mulonji. Sebo katunda bwati ya salamu. Hei, mbayambi inti ya. Ah, kakati, tuino msiwe kutuzo lako wano. Msiwe wa mwitani. Ba mwita bogiri. Hei. Iba mwita wanoti ya. Nsonga. Hei, bogiri ono wa mayembi. Hei. Ngote geza. Sebo. Kari, koporo. Yes, afani. Eno neje bogiri oye. Ah, kakati mkurufu. Sebo. Imisangeja sibidua bogiri inga jamanyi. Afande, omusango ogwo si mutuufu. Obukakafu obulina ati si mutuufu. Obukakafu obulina kuba n'omujulizi tumuyina. Hey. Hey, bintu ebibapanze bipange. Hey, ekyalo kyonna ekyegugunga nti boogera alina amayembe. Hey. Omujulizi oyo yali luddawo. Sisoboka afande, omujulizi waali. Omujulizi waali. Omujulizi waali kati bayite boogere ate tusooke twogeremu okuna atuwulire. Right. Boogere tuwulira. Abantu bano bamanyi. Yes, afande. Kubate gwe oba wakava mu kino kino tekinnaba kuggwaako n'odda mu kirala. Mbadde nkyali mu bizibu bya ssente nga bw'obadde omanyi. Tebyakomye okwo. Okundeeta wano ekyamazima simanyi na kyandeesezza. Era afande yangambidde wano mbu bambuna na musango gw'akubeera na mayembe. Neweza utachikiza kuwa nti omuchalo wange kenyini gwemba jensula na imu nyumba. No mkozo kukozi, beko wana nukuba nti bantu usa kupoyi ntienu. Na ina gamba ati omuchalo ya jakure itego uzimu. Kuwanga mwze mufu na utaka njimbezi ya juu lako. Sima njiru achi abantu abasingo uvunji boba rooza. Kuli muntu abakole vokuwa atuka, uvo kubako kafuna. Atekidwa kuwanga ina maye mengendo uza za abantu abarara. Mchengi, kari, koporo, mbogele mze. Mbogele na mwana mtu. Kakali mkuru. Sebo. Chichi, chimuwa demu etaga, kubeso mwa mzuri ndi. Afande, omusibo nombanja atumwe imidide. Kwa demu wakarafumwa imidide. Sebo. Leungu wakarafumwa imidide. Cheta kasoke tukende kule uta tuzule chitufu. Ewaka. Na ye ndo bataina. Hey. Hey. Ngo mjulizi wali wo. Ngo mjulizi wali. Ewaka tuje agenda. Esio. Ni mwa demu ze mutia. Afande ndo zagoke ndo tubu ulira kubanga. Hmm. Ensonge bayisiza. Mkuru Charles. Sio. Yingira wano. Nali se bafande. Mjulizi ozena ye. Eta afande. Ita yingira wano. Nyabo yingira. Nyabo. Wanyi sentisho. Jewa lembi. Mkuru Charles. Fande jewa lembi. Kari mna. Naru jewa lembi. Kari sentisho. Mchala ono. Mchala bogele. Olie mkoziwe. Beba vunana bogele. Ila bibali tensuonga eza kuwasa bogele. Nyabo, mchala ono mmanyi? Yesebo mmanyi. Mchala ono mmanyi otia? Uyo mkwano guwangi. Mkwano guwangi. Wamanya yako kusonga za mkuru bogere? Yesebo nazimanya. Na cheja mkwasa? Ya, ya mbuli ya mbulichimu. Oyinzo bitageza hako nafe? Omuchalo uyo, ya je wange, unakulu ya nova. Na mara huu unakulu tono tono, na mara nakwate kuona dai. Weyako mao, ya je nyumizanga weyasibiza bawe. Weyasibiza bawe, na chikendewa? Ya ngamba mbu ya mua iliza, mbu justi, mbu ya ina mayembe, nenga ya chitali chitufu. Tia mwa iliza nja ina mayembe. Yeah. Hei,
Insonga lwaki yamusibisa? Yamusibisa era ne chairman yabidimu n'oyo mpozi gola boy. Malika, chichi nkuwayiriza. Kati mukazi gwe. Nuwayiriza bawo mbaina mayembe ngatwenda nakukaka. Oli musiri oli mwana muto. Ne bakazi bamu abaki n'ebyenfuna. Kati ababyonda dem. Bagenda kumusibira obwere. Bokolo. Ngatwenda. Ate gwe mmasa todda na wange. Afande wa mazu no yabinga. Aje mwe ngatu bibi bena biko yanga matibawa wanai kale daga batu wa mtu wa sasa bidi koporo ndete ya bogere wa bogere turi hapa. Mr. Charles. Wanja fine. Bogere, insonga zinga boze ulide. Yes, I'm fine. Tugenda kuwa tumuwa police bond. Tunawa tumuita agoja kubomuza. Takina mtawana fine. Kari mchala, yetu ugena kusiganga kuchamulina. Mwa mkozi we. Misigande tuja kuraba. Dozo chila ya nijina gamba kachari chitu. Munaga, mateka kuweka tesuwe kabila. Wechiri ya fanda na gamba. Kuligambo vya mtu mwala kufuna mkakafu. Na gamba chitu chino kafanga chipanga. Fainda na mazuma kate gilipisi. Ya gamba mazuma kate gilipisi. O inzo tia, onkolo tia chintu wechitu. Na kukulachi. Vyonabe tunisema simzangezi kupa toku hati. O wasizo mkazi kati obimbuli na katikati binga saachi. Muzadde n'omwana kati pena n'oyo mukazi we gwalaba kati nze mpulira ebyange naawe bikomye nkooye boogere nkooye unless you would have called me n'okwata esimu zange oba n'omanya kye njagala n'omanya kiki n'ojjukira yonna gye tuyise gye tuvudde boogere I'm tired, I'm fed up. Nvudde ku ssomero ongambye oyagala kumpasa kati wali ogenda kungattikako mulala twali tugenda fumba bakazi babiri. Muzadde, bogere mpulira nkooye. I'm leaving. Please, Ruth. Don't touch on me. Nkooye. It's over. Please, I can explain. I don't need anything. Please. Ogenda kunamba. Gwe muntu antegera. Gwe muntu gwetekeddwa okubeera naye. Yes, I understood. You don't touch tegera kati wawasa. Let me leave. Don't touch my back. Don't touch on me. Don't touch. Please, please. Don't say anything. Don't say. I don't want any explain. Please, Ruth. Ruth! Ruth!